Beeza nnyo beeza ddala agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Muli mutya bannalubaale, abaana b'emisambwa, Bannalongo ne Bassaalongo, mugyebale. Kansuubire nti muli bulungi abo abagoberera ensonga zaabwe ez'abajjajjaabwe ezo ezibaloosebwa eziyitira mu kitundu eky'endooto. Muli mutya bannange, mwebale okutambuza ensonga. Abeewaayo kuba ensonga z'abajjajjaffe za kwewaayo. Gw'ayagala nti banaakwegayirira bwegayirizi, ekyo ekitundu tojja kukifuna kati. Olina kwewaayo n'olema okulinda okwegayirira. Bannalubaale, omuntu wa lubaale yenna gwe tuyita munnalubaale, kubanga bajjajjaffe baba batuluma batulaga nti bo bamalirivu, kati naffe tulina kuba bamalirivu. Omumalirivu mu ekyo y'agoberera obuwangwa n'ennono, kyokka atali mumalirivu era ye asigalayo ku bibye. Tetwagala bagezaako, twagala oyo ayeewaayo okutuukiriza ekyo ky'alaba mu birooto bye, okutuukiriza ekyo ky'alaba ky'atamanyi ky'aleeta mu ffe ne tukirambulula. Abantu baffe abali ewala, abali okumpi, abali mu mawanga ag'enjawulo, abaaleka muyina ensonga ze mukozeeko, mwebale nnyo. Kyokka n'abaaleka batalina ze bakozeeko nabo tubasabira basobole okuba nga babaako n'ensonga ze bakola nga bakomyewo ate. Kubanga ensonga zonna buli w'ozibeera ewala w'olabira nti zikuluma, n'oba oziri kumpi tolaba nti zikubanja. Kubanga muntu kugamba nti akyalina omulimu gw'akola nga gumuwa essente, bw'oba tebannaba gumugobako aba talabamu buzibu. Naye bagumugobako walabira nti gwali mulimu nno. Kati ze ensonga zaffe gwe zitaluma alabanga ggwe gwe ziruma ali mu muzannyo, naye gwe ziruma y'amanyi obubalagavu bwazo. Naffe abazitegeddeko ne tusalawo okuvaayo okuba nga tugumya bannaffe abo abalumwa, okubalaga nti tusiiga ekifaananyi ekiri ku ffe abaazitambuza abaabaako kye tutegedde, ne tuba nga tuli basaala okuvaayo tulage bannaffe obuvumu, obumalirivu n'obuwanguzi, nti senga oba oyimiridde n'osalawo okola ekyo ky'olaba osobola okutuuka ku buwanguzi ne weegombwa nga bwe weegomba abalala. Bantu baffe, bannaffe, abaana b'emisange, kuba twagisangawo busanzi, gyo tegyatusangawo, ffe twagisangawo. Kitegeeza ojja girekawo n'omulala agisangewo, naye okozeewo ki? Osirise busirisi? Baako ky'okola ku ebyo ebijja bikweraga. Nsiiba mbagamba ensonga zaffe zino ez'abajjajjaffe zireeta buli muze, zireeta embeera embi. Embeera embi etya? Omukyala osobola okkeera ku makyawo nga gw'ogamba oba nze nsinga obubi mu nsi naye ng'ate oli mulungi naye ng'oliko omudibo. N'onaaba ebyogo, bakunaazizza ebyogo, bakusalidde omusaayi onaabye naye nga tegugenda. Lwaki teweetambulirako mu nsonga z'abajjajjaabo z'ojja oloota okusinga okutambula ng'ate oyagala kukukwatako mayembe ng'ate naawe olina ejjembe ku mubiri gwo? Kale njagala omuntu weezuule omanye ekyo ky'otuddemu ky'olina okukola. Abaana b'emisambwa ensangi zino tulina enzikiriza ez'enjawulo nnyingi, n'enzikiriza ez'enjawulo zonna ze tutambuliramu kimanye nti olina obuzaaliranwa. Wazaalibwa bakadde bo baayina eddiini yaabwe, baayina enzikiriza yaabwe.
kyokka enzikiriza yaabwe esobola okwawukana n'eyiyo olw'ebyo bye baaziyizanga ne beekweka mu nzikiriza ez'enjawulo. Kyokka ggwe omwana, emize egyo gyonna gye tuyita emize gya lubaale, omuva eŋŋombe egamba nti abasamize, gy'emize egy'abajjajjaffe gireetebwa ennyingo ezitubanja ez'enjawulo. Ensonga ezo zonna zivaayo ku ggwe omwana, kuba emiti emito gye giggumiza ekibira. Gino emiti emikulu gikuze, giri kumpi na kunogoka, kyokka ggwe okyali muto. Kati ggwe olina okuggumiza ekibira ng'olaga banno ki ky'olina okukola. Osobola okubeera awo naye nga mu famire tebaakuzaala omu, n'ogamba era nze nzekka nze gwe balondayo lubaale era akwata nze nzekka. Ekyo kye tuyita nti gundi mulonde. Nga walondebwa mu luggya olwo nga ggwe olina omugugu ogwo. Naye mukwano, omugugu gukuzitooweredde. Omugugu gufuuse omugugu. Oyagala bagukutikkule, oyagala ogusuule wansi. N'ate ekyewuunyisa, omugugu gwa lubaale toyinza gwetikkula wekka. Era toyinza guteeka wansi kubanga tolina gw'oguteerawo, gugwo. Abakadde baffe bwe bamala otuteeka ku nsi, bo bamanya nti kiwedde, kubanga Omuganda agamba nti bw'agula engatto aba yeewonya maggwa. Mukitegedde? Kaakati ate alinye maggwa gamufumite nga yagula engatto, kati ggwe buyinza bwe ggwe engatto ze. Kati naawe tokimanyi, ayi tokitegedde. Emikutu gyaffe gino giyamba nnyo omuntu okumanya ki ky'olina okubeerako, ki ky'olina okutambulirako. Naye ate olina okugenderera ensonga egamba nti ansomesa, annambika, nga nze bwe ndi wano bwe njogera Nalongo Kawumpuli, ddala kituufu bwe ntuuka ewuwe bw'atyo bwe yeeyisa, by'asomesa by'akola, oba abisomesa busomesa wano ku mukutu, kukuŋŋaanya bantu ng'ate ewuwe akola birala. Ekyo ekibuuzo kisigala kiri eri mmwe abantu. Olina okumanya nti omusomesa ky'akusomesa bw'otuuka ewuwe, bw'olaba nga si kyakola, tomwesibaako, oba tonneesibaako, ng'okwata ekkubo eddala. Kubanga nsobola okukumalira ekiseera nga naye nali nsomesa kukola ki? Kufuna bantu bammanye, obanga omukutu ogutaddewo nga bizinensi. Kyokka ng'ate emikutu gino tugiteekawo nga bajjajjaffe batukkiriza okulambika bannaffe ekyo kye twayitamu era ekibabonyaabonya. Teri ndwadde mbi nga butamanya. Lubaale aluma omuntu ng'akubanja kumumanya. Lubaale n'akumenya ng'akubanja kumutegeera. Kubanga lubaale mwe muva ekigambo ekigamba nti lubadde. Lwaki lubadde? Anti lubale lwe wayitamu ng'ojja ku nsi. Era lwe lulina okusumbuwa mpaka lw'onoolutegeera. Era owulira nga tugamba nti ffenna tuli baana ba Nnambi ne Kintu. Lwaki tetugamba nti tuli baana ba Kintu yekka? Tugamba tuli baana ba Nnambi, twava ku lutembe lumu. Mukitegeera? Olutembe olwo oba olutunuulidde lulimu ekituli. Bwe butonde obw'omuntu mw'oyitira okujja ku nsi. Ye muntu okugamba nti lubadde, lubale mwe wava. Era olubale olwo lwe lukubonyaabonya, kubeera ne bw'oba ogenze wa Ssenkaaba ewa Mukama waffe Kitalo Kabaka, era batema nkumbi, lwe lubale. Kaakati omuntu omugugu bwe guba gukuzitooweredde, leka kwekoowa, kwetamwa. N'abalala beetamwa ne bakoowa ate ne bamala ne basituka. Okuwummula si kutuuka. Bajjajjammwe babaagala, nammwe mubaagale. Kubanga bw'omwagala naye aba alina okukulaga omukwano. Wadde nga ggwe oba tomulaba, wadde nga ggwe oba tomulabye nti waali awo, kyokka waali otambula naye.
kati wabanga yakulaba nga gwe tomulaba kitegeeza omulaba ozibiridde ng'oli mu ndooto. Tambulira ku birooto by'oloota otuuke gy'olaga. Tambulira ku birooto by'oloota ofuuke omuwanguzi. Ensangi zino ekitundu ky'ebirooto kyayimuka, kyazuukuka. Kyokka ate mu kuyimuka kwakyo ate ne kigendamu amagezi mangi. Gw'oloota ekirooto kyo nga jjajjaawo akulagira, kyokka ate nze ne nkikyusa. Ne nkugamba nedda, agambye enkumbi leeta akambe. Naye naawe weebereremu okutegeera ogambe naye ndabye enkumbi, akambe n'enkumbi byawukana. Naawe osobole okuba ng'osobola okwewabula. Lubaale mutima, emmeeme kyegaanyi tokikola. Tolinda nti jjajjaawo jamala gamba nti gwe tokola kino. Lowooza ekirooto ky'oba waloose ne ky'oli omanye nti wa wendaga ndi maaso oba nedda. Bannalubaale musaanyizzaawo ebintu byammwe nga mugamba Lubaale yabisaanyizzaawo. Musaanyizzaawo emirimu gyammwe ne mugamba Lubaale yabisaanyizzaawo. Lwaki njogera bwe nti nze nsobola okuwa obujulizi mu bantu ne ŋŋamba Lubaale anjagala kumumanya. Bajjajjange baagala mbategeere. Ate ne bye mba nnina bajjajja bange bye baabimpa. Ate basobola batyo bisaanyaawo. Mu kifo okunnyongerako bajjawo bujja, gwe wennyini omuntu. Muleke okuwaayirizanga bajjajjammwe nti bye basaanyaawo ebintu byammwe. Gwe omulya mmere, okwebuzaabuzaako n'obunafu bwo bwe buvaako ensonga enyiiza omuzimu gwo, kubanga omuzimu bwe gunyiiga abalongo baba banyiize, emisambwa gyonna giba ginyiize. Ekisigalidde kuba kukaaba ng'olwo embeera etandise okusumbuwa. Obunyiivu obwo obw'emisambwa bwe buvaamu embeera yonna ey'obukambwe mu nsi. N'olaba omuntu eyali yeesobola nga takyesobola. N'olaba omuntu eyalina famire ye nga takyasobola gibeezaawo ng'ate luli yali agisobola. Lwaki? Bwe bugayaavu obwo, bwe bunyoomi. Era ye jjajjaffe agamba nti akanyoomonyoomo bwe ndikutta ndikwata omulala. Gwe talina kyajja kusalwamu ng'ogenze kubeera aba akututte. Guno omubiri okyusa nnyingo, n'ova mu nnyingo y'obulabika n'odda mu butalabika. Naye bannaffe abo be tuloota mu ndooto, endaga gye batulaga tufuna okumanya nti gye bali naffe gye tunaalaga biyinza obutatubeerera birungi senga tunaaba tetukunjakunjizza byaffe nga tukyali mu bulamu bw'ensi. Kubanga ekiseera kino ensonga zonna zadda mu birooto. Ebiseera eby'edda bajjajjaffe baalina amasabo oba bakitaffe ewaka nga tetulina buzibu. Ebintu nga baabiwumbawumba ku mulembe ogwo. Omuntu bw'oyimirira bw'oti wennyini gwe bw'oba oyimiridde bw'oba weetunuulidde olina ebitundu bibiri. Oliko ekitundu ekya waggulu n'ekya wansi. Ekitundu ekya wansi ndoza kwe kuli amagulu, n'ekitundu ekyakabina mpaka mu kiwato. Kyokka n'wabaawo ekitundu ekya waggulu ekiriko amaaso, ekiriko omutwe, ekiriko ennyindo, ekiriko omutwe ogutegerera ebigere. Kyokka gw'otutteko ekitundu kya wansi kyokka, ebigere paka mu kiwato. Bwe buzaale buli bwe baatubeezangamu bajjajjaffe. Kati ate ekya waggulu ekitegerera ebitundu bya wansi tokikoze. Kati ekitundu kino ekya waggulu kye kyasituka, kye kitambulira mu ndooto ez'enjawulo. Kyokka ebirooto bino bibuzaabuza, ate bibuza. Naye senga oba obitegedde osobola okuwa obujulizi enkeera ng'ogamba nti tewali mbeera ya lubeerera. Senga oba obitegedde. Tegeera ekirooto ky'oloota. Bw'oba tokimanyi weebuuzeeko ababimanyi. Weebuuzeeko ku abo ababimanyi osobole okuba ng'omanya ki ky'ozzaako, ki ky'olina okukola. Ekirooto kitambuliramu ky'onooba enkya ky'oli. Lwaki ate tokkiriza nti ne kyakugambye ekijja mu maaso kisobola okutuukako? Weewaawo waliwo abantu abamu abagamba ffe twakoowa ebirooto, kituufu wabikoowa
naye era olina obugumu nti wabikoowa naye kituufu oteredde, oba wabikoowa bukoyi lwa kubuzaabuzibwa. Situka tutambule, situka tutambule tusobole okuba nga tweggyako amaziga ago ge tuloota mu birooto. Omuntu n'oloota ng'okaaba, n'oloota ng'ennaku ekuluma, n'oloota ebintu byo nga babitutte. Situka tutambule tusobole okuba nga tugguse engendo zaffe. Okuwummula si kutuuka. Weza nnyo, weza ddala.